Ate ekitongole ekya URA kyalemererwa okuŋŋaanya ensimbi obuwumbi 94 n'obukadde obugwamu mu kitundu ky'omwaka gw'ebyensimbi ekisooka. Bino byogereddwa ku kitebe ky'ekibiina e Nakawa bw'abadde alaga omusolo ogw'okuŋŋaanyiziddwa mu kitundu ekisooka eky'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Ekitongole ekivunaanyizibwa okusolooza omusolo mu ggwanga ki Uganda Revenue Authority mu kitundu ekisooka eky'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2022-2023 kyakuŋŋaanya omusolo gwa tiriyoni 11 n'obuwumbi obusoba mu 67 ku ogwo ogwali gugerekeddwa gwa buse 11 n'obuwumbi obusoba mu 764. Kitegeeza nti kyalemererwa okuŋŋaanya omusolo gwa buwumbi obusoba mu 94. Bino byogeddwa akulira URA John Lujoki Musinguzi bw'abadde ku kitebe ky'ekitongole kino. Twakoze performance ya percentage 99 n'obutundu 99.2% performance. Agambye nti omusolo ogugibwa ku bakozi guyite peyi, omusolo gw'amayumba n'omusolo ku magoba banka gekola by'ebimu ku byongedde ku musolo guzze kukuŋŋaanyizibwa. Taxes, emisolo egya wano, egya VAT, egya peyi, egya local excise duty twasobodde okukuŋŋaanya target gye tubadde tukolerako ne tuyisaamu biliyoni 19. Wabula omusolo ogugibwa ku mafuta, omutindo gw'ebintu ebiyingira kuno byo bivumbedde mu nsolooza y'omusolo nga kino Musinguzi akitadde ku ntambuza y'amafuta okuva mu mawanga amalala okukaluba. Performance of the petroleum duty was affected by reduction of diesel and kerosene imports by volume 8.07%, which is 41.5 million litres. URA engeyita mu nkola ey'okwogerezeganya n'omuwi w'omusolo. Musinguzi agamba nti banonodde omusolo gwa buwumbi obusoba 59 n'okwongera ku muwendo gw'abantu abasula omusolo okutuukira ddala ku bukadde 3,690,983. Of these, 180,486 are non-individuals and 2,887,497 are individual taxpayers. Bw'ati akubiriza abantu okusasula omusolo kiyambeko okutumbula enkulaakulana y'eggwanga. So tubadde twaniriza abawi b'emisolo tusaba mutuwagire mu kitundu kino ekisembayo eky'omwaka guno tusobole okuweza tiriyoni 25 n'obutundu 151 wa target y'omwaka guno. Oluvannyuma atongozza enkola eya Client Relationship Management System ng'egendereddwamu okutuusa obuweereza eri yenayagala okumanya ku mpeereza y'ekitongole n'okwagazisa abantu okuwa omusolo. URA kati eyina eddimu ery'okuŋŋaanya omusolo gwa tiriyoni 13 n'obuwumbi obusoba mu 386 mu kitundu ekyokubiri eky'ebyensimbi wakati w'omwezi guno okukomekkereza olwaleero okutuuka mu mwezi ogw'omukaaga. Josephine Lonkuse yakusakidde gule ino. Ateko